So, nalinga njogere chivunde wa saba sajia kabaka angandi confident. So, katika zimba mungalu taina watu gamba antitamanyi saba sajia kabaka wali. In fact, omugenzi yo na Ruanga yali ansuubiza na ngamba. Mwana gwe bw'okomawo wano jangu osooka kubuulira wano mu Bathodokisi. Bw'otuuka e Uganda bwe pa esande main service njikuwadde ojja gibuulira wano. Naye bambi saasobola kumusanga. Mukama muwummuze mirembe. Nziramo bajjukize ttemu Museveni lyateesa okutta abantu abasoba mu bitaano. Lwaki security alert eno nje sibyeko? Ekkubo eryo eritappa kwaki simanyi eritawa? Mukuumiro ly'ebisolo ani game park biki? Baagala okuyisaayo emmotoka olw'oluguudo lwa Kaluma. Baagala okwokyezaayo emmotoka ezisoba ekikumi. Baagala emirambo egiri mu 15. Bajja kwefuula abakola security bakwate basi nga 8 side eno, basi 8 side eri, bagire kati bazitagetinge bazite. Bamanye zijja sisinkana bwe wati ne bwe wati. Bazochenga zimaze okuyita ambushi. Bazochenga baziva mabega nga bazidda mu maaso. Nga neri eri abazive mabega nga bazidde eno, basisinkane. Boche moto kaba, boche basi nga kumi omukono ogu. Boche basi nga kumi mukono ogu. Ezive no tano, nezive li tano, buoga tako, buobutono tono, obutakisi takisi, obuchibuchi. Baga loko che moto kezi soba mchikumi. Nga baga le mirambeji soba mubitano. Baso uro kufuna sento kufuwa mubazungu. Mulinyo leo kuluanyisa obutuju. Mumanyi lwaki nkyesibyeko? Mujjukira bwe twajja ne twogera ku ky'okutta abalambuzi. Eyo eyo bwe twakivaako Museveni yayisaawo akaseera katono n'abatta. Era mu bitundu by'eyo eyo bwe twayisaawo akaseera katono Museveni yakwata abalambuzi n'abatta ng'amanyi tubyerabidde. So bamikwano temukoowa kutambuza message eyo. In fact, mujiteke ku Twitter oba X mbega yiride mujja kuba mutukoze bulungi. Njagala okwebaza bakadama first div ne basekadama mu diaspora wano mu Middle East. Njagala okuddamu okukinoganya obulungi. Buli muntu gyoli oli ambasada wa Uganda. Era Museveni bwadda mufune sente awantu wonna nti Abamerika bamuwadde sente. Abantu b'omu Amerika kati tusetinge pesi. Abali mu Amerika mulina okutunyonyola. Mwekobana mutya ne Museveni nafuna sente okuva mu Amerika. Muba mulina okutunyonyola. Omuntu yenna komanda wa division yeyo ino tunyonyola. Museveni okolagana no Museveni afune sente okuva mu Amerika. Wabadde wanga Museveni azifuna. Bweba Bungereza, abali e Bungereza mwino tunyonyola. Bakomanda ba div eyo mwino tubuulira. Museveni afunye atya sente mu Bangereza. Njagala okwebaza bakadama ne basekadama mu diaspora. Museveni alabika omusimbi gumuyise mu myaganya gy'engalo. Mwebale kulwana naye temukoowa. Mwongere okubuulira Abawarabu obubi bwa Museveni engeri gy'abonyaabonya obusiraamu n'abasiraamu. Mubagambe basaaki nga bagende ku Google banoonye omugga gwe bayita River Nyamitanga n'abasiraamu abattibwa ku River Nyamitanga. Nga bagibbulamu nti ye Red Sea of Uganda. Eyo yakulukuta omusaayi nga basuddemu abasiraamu. Museveni ye yabasala. Mwebale nnyo mwebale eddala okutuli presenting obulungi. Mwebakadama kambabuli naye mwebakadama mumanyi kati njagala nkubulire mulowoozeeko ku internet without kadama.
Netumala tukole ichintu netuwe kala kasa. Netuwa ku internet. Bakadama neva sekadama. Wabati wachari uo chitambula ku internet. Fe first div. Fe tu setinga pesi. Mwe mchoko zentaru. Mwe mvuma. Mwe mkala kata mwe. Ya neva nae bakadama mwe basajja nyo. Eyo internet ya mwe. Uwe wawo chiroweze yeko. Ama uli lago nagari kutivige woge lago nagona gavo mubakadamu. So loweza koku internet ya Uganda without bakadama. Without Middle East. Omburi lewe chivera. So mwebale nyo mwebale lidaro kuwa latu wabawo umutu wabanyoma uli la. Bakadama mwali mununudeko muntu mu Bible. Namubulira ko wano. Bakadama muri mu kitabo kya Basekabaka ekyokubiri sura y'okutaano. Nayamani yali omusajja omulwanyi namige ata yali tagambwako. Bible egamba bweti. Okuyita mu ye. Katonda yali yawa busuuli okuwangula nga buli lutalo lwe bagenda mu bateko duwangula. Naye nga Nayamani ayina ekigenge. Busuuli n'erumba Isirayiri n'egibba n'egiteeka ku ttaka n'egibbako n'abantu n'ebatwala. Yawamba ebintu n'abantu n'ebitwala. Naye nga Nayamani mulwadde. Ekigenge kya Nayamani Kadama ye yali ayina eddagala lyakyo. Ntwala omukisa guno okukugamba nti eddagala lya Kadama. Liyawonya Nayamani omulwanyi namige. Siria yavadda nga nsi ya mutawana sebo. Siria yavadda nga nsi ya mutawana. Buli lw'osoma mu Bible n'owulira kigambo busuuli kitegeeza Siria. Naye abasawo baayo abakugu ne tekinoloje waayo ow'okuvedda tebaalina ddagala lya kigenge kya Nayamani. Kadama ye yayina eddagala lya Nayamani. Era bwe yali mulagirira, Nayamani yakomawo ng'awonye. So, Bakadama, mwe muyina eddagala ly'ekigenge kya Uganda. Mwe bali nnyo kubanga Museveni omanyi Museveni takoowa alinga Sitaani. Bayibuli egamba nti awo Sitaani yasooka n'asisinkana Yesu n'amukema Yesu n'alemerako. Bible egamba Sitaani n'amuleka mwaka banga katono nnyo. Katono. N'amuleka mukka akaseera. N'amudda mu party tu. So temukoowa mubeere vigilant. Mutambuze enjiri Museveni talina w'alina kuddamu kufuna sente. Aba Sweden Museveni bw'afuna sente Sweden mulina otubuulira yabayiseeko atya okufuna sente. Museveni wonna wafuna sente abali omulina otubuulira Museveni alina okufunda mu nsi eno. Tulina okumufunza buli wamu n'abulwa wadda. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Amaziga gali mu bantu. Amaziga gali mu NRM. Amaziga gali mu balabe baffe. Amongi yaguze bigalubindi bya bulaka byayambala. Ye yaba akulaba gwoba tomulaba. Amongi asiba akaba asula akaba. Amaso mamyufu myu. Butyubu obusinga bwonna bwaweddemu takyalina wajja tyubu. Gwe nkuwadde ennaku bbiri, gwe nkuwadde omwezi gumu gwe supiika. Ogenda kuba otunula nga Hajati Nuru Mpungu. Anamanyi Hajati Nuru Mpungu. Ekizigo kyayo kya Hajati Nuru Mpungu owa Gomesi. By the way, mugendeyo mugule Gomesi kubanga jagamba mbuno namwogeddeko bubi naye kamukubira akalango ka bwerere. Hajati Nuru Mpungu ali mu tawuni awo apangisa n'okutunda Gomesi. Genda yogule oba opangise obwomala omukolo ogikomyewo. Hajati Nuru Mpungu asangibwawo kuba kusimuye oba munoonye. Atamumanyi mulagirire amumanyi. Kubanga abantu bajja gamba oyo mwana amanyira abantu. Hajati Nuru Mpungu ekizigo kye kyamukola tali kiddira. Gwe supika tubu zaweddemu
kati muulire chile wa speaker cha kabira omusimbi gwa gwonna gubuze naye zinseke ziri mu kirasi zaki omusimbi abayindi badduse abayindi babadde bamulinako egundi naye nga bamutya jukira yata bandari simanyi Karimu bandari oligwe bakubesa simukabina yali yako esete ze yali yako zesazi yali awola zali za supika na mupangira okumutta kakati abadde alina abayindi abali ebungereza nga be bakola ku mu bizinensi ze bonna baatemye amasimu bagajjeeko omusimbi bagututte supika aliye yakaba yabaddene n'empuuga nga banyumya mpuuga namugamba bannaayo bane simanye kintu lwaki kitwefuulidde weekiri mpuuga munyiivu mpuuga ali mu maziga supiika ali mu maziga wabula buli omu agumya munne ate mwennyina ebintu byenzia ne mbagamba wano ne mubiwakana eno mbawa first hand information nkugambye ku mpoma satellite balabikako nga supiika yayingidde mu woofiisi ya mpuuga naye nga bali mu woofiisi naye nga boogera kaama bakaabya maziga balinga nze lwe nali nzija wano emmotoka eri wali mu lujja esimbye ennyinnya ŋŋenda ntebe ne tusooka ne tudda mu nnyumba ne mamma ebbenyu ne tukaaba bannange sirerabira lunaku olwo kyokka nga ŋŋenda nze kati wamawulira bakaaba amaziga tebatemye mulanga babawulire babadde tebatemye mulanga mpola olumala bw'aba atambula ng'ategako bigalubindi bya bulaaka mumanye ekiri emabega w'okugamba nti nno layini omuntu bw'ojjayo emiliyoni twala endagamuntu muwulire ekiri mu lukiiko muwulire ekiri mu nkiiko za Museveni ezakabano eza State House ez'ababbi mumanye ekiri emabega w'okuwaayo endagamuntu omuntu wenna ng'olina essimu nga teri mu mannyago ogenda kuba ssente ezo nga toziggyayo endagamuntu amanyi agali ku ndagamuntu ge galina okuba ku ssimu essimu geyina okusoma bwe gaba sigego ssente tebazikuwa nti gwa ssimu ewire naye ate amanya oli muga kenesi ID esoma ssimu ewire layini amanya ereeta kenesi sekitoleko togenda kuzifuna naye ate bwe zimala ebbanga ku ssimu nga bazitwala ne bakuzuula nti essente z'olina teziri mu mannyago essimu teri mu mannyago ssente ezo gavumenti egenda zitwala muwulira ebigambo bino bye mbagamba tu bagenda kuteekateeka omusolo ku layini z'essimu ezifuna essente batandikidde kubafuna akakadde babateekeko omusolo basooke baba identifying bateekeko omusolo bamanye omwezi oli sivingako kakadde emirundi emeka bo tebafaayo oba zakujjanjaba jjajjaawo oba nzikuweereza ozitwalira afande katongole olwokuba afande katongole ye tali ku gundi ku netiwaka kumpi bo bwe bamala okulaba abafuna akakadde kakadde bakuteekeko omusolo okusinziira ku ssente eziyita ku ssimu eyo bo tebakukaayanya bwe banaamala okugugereka bo tebakukaayana z'onoofuna ogenda okukebera nga gavumenti omusolo gwo egututte oba bazikuweereza kuziwa gundi nga yeekubanja cwi nga bakusindikira gundi nga bagamba congratulation brother omusolo ogusasudde kati you are free to transact the transactions
bagenda kugenda bakka bwe banaamaliriza abaakakadde bakke ku baataano bakke kigenda kutuukira ddala ku b'emitwalo ekkumi. Bagambye omuntu yenna alina layini waakiri omwezi ayisaako emitwalo ekkumi ku layini ye, kati nno w'emitwalo ekkumi bamugerekera omusolo gw'alina okuwa gavumenti. Bagambye gujja kubanga babadde balowooza okuzza omusolo gw'omutwe nti naye gujja kubeera muzibu okusolooza kubanga ssente ze bateekamu mu kugusolooza ate zenkanankana ne ze bajjayo. Kaakati basobola okuguteeka wano nti buli muntu ayina essimu buli okuva ku myaka 18 oba biro oba biro oba abaavu bonna kasooba nga olina essimu okuyita ssente oba ogenda kuwa omusolo oba oli musajja oba oli mukazi. Kyekiri emabega waakyo naye nalabyeko basegona nga babidibeiti nga tebamanyi na biki Museveni byateesa ddawo era twetaaga mekanizimu ze era tebamanyi Museveni byakola abaleetera kino ng'ategeeza kino. Essente zonna bagambye layini erina okuba ng'esoma mannya go nga layini era bw'oba olina omuntu eyakuwandiisiza layini y'alina okukuwa endagamuntu okugenda oziggyayo. Kasitanzi mbibabuulidde tu Museveni yakola enkalala za NRM n'azimala ne tubabuulira nga bakola enkalala z'abanyarwanda ne bazimala ziri ze babalimba mbuno bali miliyoni 11 babalimba kati agenda mu exercise ya kuwandiika bannayuganda ebyo byonna kubba kalulu. Mwabagala otutwala mu 2021 mukimanye nti Museveni ali mu kubba kalulu kati ayagala kubala bannayuganda bonna wamujjumula bali mu kubalansinga kalulu. Mwe mututwalirize empola nga mututwala mu 2026 nga mukimanyi mwe mugendayo ffe tetugenda mu 2026 nga Museveni waali. Transfer politics. Muntu agingira ababaka ba Nuupu bonna bemusobola okuteekako wano mubateekewo tugende mu maaso. Njagala okwebaza abantu mwenna abakubi amasimu ne mukubira ababaka baffe era ntwala omukisa guno ripooti gye nfuna okuva mu bantu. Ababaka bagamba abakulembeze tebannaba balagira kuva mu paalamenti bagambye balinze bakulembeze baabwe bababuulire ekyokukola bo tebalina kizibu mu kuvaayo. Kati omupiira guzeeyo wa Luwongoya, omupiira guzeeyo wa Ssenyonyi. Bagambe ffe tebannaba kutugamba kuvaayo bwe banaatugamba tujja kuvaayo. Tugenda tufuna tugenda omanyi mu mathematics oyo nali simanyi maasi naye alabika abakola maasi banyumirwa omuwanda okuba munene n'ogenda ng'osaza muno gugenda mu kikumi egendamu emirundi emeka etaano ate wano egendamu emeka ebiri cancel by 2 is equals to what times out of egendamu emirundi emeka esatu 3 omuwendo ogubadde mu kakadde ogenda okulaba nga guggwereddemu 2 nga answer eri 2 kati wakati awo answer eri 2 Ssenyonyi and Lewis Luwongoya. Katufune tageti bulungi. Ababaka bagambye abantu bo balinda bakama baabwe tebasobola kufuluma nga mukama waabwe tamugambye. Mukama waabwe mu paalamenti ye Honorable Ssenyonyi. Mukama wa Ssenyonyi yani Lewis Luwongoya. Awo kutunuza mutegeddewo olw'ensonga zino wammanga leka nsoke kino aba
basubuzi mbera zoruwa vyo nabye mukoze mwebale nyo mwebale ndara omusajyo omusubuzi ya imide mumusebe na mubuza gwe kasajya gwe ani afuge gwanga lino nkubuza ani afuge gwanga lino Museveni yabadde agenda muddamu yawangula si yafuga owa kamera najjawo bannanga abasajja kye bakoze Museveni Museveni yazzeemu najjukira yagambye Museveni bwe yabadde akyogerako yagambye teyafaayo ekintu ekyo bwe yakifunire Kenya ng'abayizi be Kenya bamuŋŋoola tekyamuluma kuba si ye nannyini nsi eyo si yabakulembera ekyo kyali nomo naye mu Uganda mu Uganda ne bamukola ekintu ekyo omusajja yamubuuziza gwe kazeeri gwe oli awo otuuzizaawo bipampa n'obuswera ani afuga eggwanga lino omulala n'amubuuza osinikasinika ebinnyo gwe kasajja gwe watandika ddi okubonyaabonya omuntu wa wansi kiri kyabadde kika naye muwulire bwe muba mwabadde mwagala kumulabisa mwebale mwamulabisizza naye bwe muba musuubira ansa ewa Museveni ku pulobulemu gye muyina Museveni tayinza kubeera pulobulemu kambabwire kyemugezaako okukola mu ngeri ennyangu omanyi ffe politics twamuzza mu byaffe bye tutegeera tetwasoma nnyo naye naffe twagala tubitegeere nti amataba gasazeeko ab'ebulambuuli emigga gyonna gibotodde naye Katonda atuyambe enkuba etonnye nnyo amazzi gakale kyemuliko okusigala nga munoonya Museveni mu pulobulemu yammwe nga Museveni ye mataba kati munoonya nkuba eyongere okutonnya amataba gakale abanjogedde bulungi nti omusana gwaka n'ebisubi bikaze naye musaba Katonda omusana gweyongera okwaka ebintu bimere Museveni ye pulobulemu tayinza kubeera solution naye bannange Mukama yatuwadde saha Mukama yatuwadde saha mukambwe saha oba saha yagenzeeko n'asoma saha oba magezi saha mugezi oba bulijjo agatuulidde lwaki oba liyanyiziza saha yagambye ekkubo lyenni ng'ovudde ku lyennakawuka eddala yalisanze kyotera saha okyali ku kyotera n'ennakawuka naye n'oyitako ebuwama katebo buwama katebo ekiri eyo kati wulira mwe abasuubuzi Museveni ge mataba ge mutuddemu niwe mwe mukyayagala enkuba amataba gagende mbasaasidde naye bwe kuba kumulabisa bannange mwakikoze abasuubuzi mwebale kati what is the solution kubanga twabayita mujje ne mugaana kati mwe mutwegayirira bannange waakiri emyezi ebiri tuggalewo emyezi ebiri kati senga mwakikolera wali we twakibagambira senga tuli luddawa bwe twali tunnyonnyola wano ebintu bya influence ebyo nabagamba Museveni ayagala owuli owekkolero awe 18% aleeta mu departmental store awe 18% Wholesale awe 18%. Retailer awe 18%. Ne last consumer awe 18%. Eyere ekyali 18%. Ku buli kintu. Buli mutendera. Okuvira ddala wa manufacturer. Producer. Mpaka ku final consumer. Ngowa 18%. Eyere ekyali 18%.
Sechito ya mugambi gwe muzayi na mwama gezi. Na kugamba 18% ya sigale wali. Na ya nyafuge gwanga lino echo chitegeza. Na ya kwa manyo mtu, na ya manye chintu echo chitegeza gwe. Novera wakanga gwe musajja waka mukazo na amal, mukazo na amal, mame benachi isa buisa mukamwanaga babanake. Oba ni musajja w'omaka gano abata nakimala nga namutuze dda namugudde mu bulago nze kagamba tonda bawate nga wendi wendi naye webuzo musajja wa wano mwe naye kwa manye jogeri singa kawo kagamba tompulira to tonda bawo Nye Museveni wote neba nangi baneka mbabuli ya baganda muli basajja. Basajja bavumye Museveni. Na kuata kazindalu na jana asini kevi nyongaro za mbuno mikwano je. Ngo Museveni akubuzi zanti ya ni afuge gundi gwanga ino. Nga ya zachi manya ze kususinka na mkulembeze wa gwanga. Nye takuraba huu. Abaganda muli basajja. Atena baganda abachara na mba muli bachara. Naye muri basajja nnyo. Nobera n'omusajja waka, nobera n'omukyala waka n'abuza, naye bannabyo baganda amaka. Oba ni musajja wa wano. Abaganda nno muri basajja sijja balimba. Ebife wa mwami Museveni miranga mierere yaita abasuuzi naye yabeeyitira ne wowulirira bino musajja watu akyali mu kisenge kye ng'akabaga akomba yejjusa lwaki yayita abantu abo yalayidde taliddamu kufeesinga bannayuganda nga bali mu nnamba nnene ng'ey'abasuubuzi be bayita teweerabira nti olukiiko lw'abasuubuzi baali baluzize nga bagamba nti era ebinaavaamu temujja kuba makulu Ne babeegayirira ne babagamba omukulu azze mwagala abaggirewo omusolo guno ate lwaki muzira olukiiko ne bagamba katugende baatwala ensonga ezibaluma era ne bazimubuulira maaso ku maaso nga tebamutiiriridde olwaleero musajja watu gaakabaga akomba kubanga agamba nti abantu bampisizzaamu amaaso ekitabangawo oluvannyuma lw'emyaka 40 genfugidde eggwanga Uganda abasuubuzi bano beeyita ki era yalagidde dda Abasuubuzi b'omu kikubo omu ku omu agenda kudiiringa nabo. Nga ne wowulirira bino, kiyamaani waabwe ye yawambiddwa yabuziddwawo mu drone. Naye nga wano buli kitu bayita nti waakiri embeera ekaaye, abasuubuzi musooke muggalewo, tusooke tutereeze eggwanga lyaffe. Nga bagamba nti affe ne waffe kiri bulungi tukola. Mwe abagala okwekalakaasa, mwagala kwonoona bizinensi zaffe. Olwaleero abatandiseeko. Kitegeeza nti osanga singa wanaabaawo ekiguddewo nga kyetaaga kuyambagana wamu ng'eggwanga. Omusuubuzi n'aggalawo n'akwatagana ne bannayuganda. Buli muntu n'asooka aggala bizinensi, osanga Uganda enaanunuka ne tufuna omukulembeze asobola okuwuliriza bannayuganda ate nga ne bannayuganda bamuwa ekitiibwa olw'enfuga gy'afugamu eggwanga ennambulukufu. Abaganda nno muli basajja sijja balimba. Ekirala kye nneebaliza Katonda bannayuganda bonna bannayuganda lwakwesirubwaza naye bagezi. Kabanda baamuwadde amazzi n'agamba haale kangeesige. Kale twatandika ddi okubanga omuntu otya n'okunywa amazzi e Uganda? Information is a power. Ate kabanda genda wekebeze bakuletedde echupa gye basaanukudde. Okimanyi edda walinga ng'otambula. N'okyama awantu bagabana musemutanda bannyabo nsabayo ku mazzi. Walayi ne bakuwa amazzi n'oganywa n'odda ku lugendo. N'olwalira Uganda omuntu tokyanywa mazzi wantu. Ekintu ekyani akijjukira. Era twavanga ku ssomero ng'enjala ekuluma n'olengera gye balya n'okyama n'obasaba kutweka ajajangu olye maama nyaba baba tebalina kimala mu kamwa nga watudde edda ku lujjuliro
hey, mama atewa kenega waka mambu no nine pise mbi mbuno naganyo kulia basi remere mu Buganda katiba no beba kule ngera neba gendeka mama wile tumulese wagu ndi ingaria wama mama zembade nchami kusaba kumazi bone bampe mmeri ningi chama zima wachami kulia mmeri msiwanda no mana kusaba kumazi amuncha tulie mutye mulie na yo lwalero omusubuzi agambe haa obange esiga amazzi gano banange kale kange esige Uganda tujifundemu Uganda tujifundemu no one is safe nti n'amazzi omuntu ogan duli his excellence bamuletera amazzi n'asoka nakwata akacupa n'akakunya ye nali okaganywa Uganda katujifundemu. Atenu mgende mwekeweze muve mumuzanyo. Ngomanyu walide mele ya Museveni. Aba subuza, aba kule mbeze baba subuzi temugenda mstate house. Bwe mugenda yote mulie chintu, temunye chintu. Mugende nga mulide vikomando, manye chikomando chiruwa. Mugende nga olide chikomando. Die chikomando, kuba Museveni aino muze. Ajabba gamba nti mujenge na basi sinkana sawa nya abasi sinkane ku 12 eze chiro nga yagambye basi sinkana sawa nya ezokumacha abalumi enjala nasobola bawe mmere genda ngolide ekikomando okyo mugende ne chapati mu koti zammwe mugende ne chapati mu ngundi mu bipale byammwe bwe muri ekintu mu state house nga mugenze batono kye mwamukoze mumanyi bwali eyo bwa ali omusajja ali eri munyivu nkugambye empuuga ewaka mukyala wa mpuuga ngambye empuuga mukambwe akuba enzigi bwaba afuluma olujja kuba lukube puu puu yenna ali awo tasalika ko musale munna bannanga mwongere okusaba confusion mu kampu y'omulabe waffe esala eyo mugijjukidde mujukile sala ya confusion ni mukampu yomulabe wafi. Now, mwulile gulile ino. Sasanya sente zombi wa msoro alagita wakulu wa wanduka na itende kero kilima kere okulaba ngarani onya omuku wa konsulabu pole na kaki aze omkate chukumi ya abili mumusambu yedi government wewa msasura nunga msara okumala yemizi kumina muenda chukanga ya lita kola ilanga tata na mkula rekako kumulimu wana yari ya sawa agende yeyongiri okusoma okumala emi yake satu choke emi yake jesatu horobu wa koti ya koma uko itende kero wadili ya sigala ni msasura nino bili mwa reporta ya saba wali dizikuwa vitao vya government utendeke ni makilili ya kwa lingwa mwaka mwene simbi kumipili ya vili mwebili kumipili ya vili mwesatu kwa hivyo ya katuko kabala vita kalondo na sete zumbi mwa msolo kwa wadi kutendeke ni makilili unanyeleza kubili mwa reporta ya saba wali dizikuwa vitao vya government kukose ya sete mwa kumipili ya simbi pili ya vili mwebili pili ya vili mwesatu alipote nilumilizo mkuma kwa zivete ndikilo lino ya kendo kusuma kumalimi ya kesa tuku mtendila kwa PhD nga ye Paul Bakachi chukama kutia kwa koo nade ya takumulimu wadenga bano basikala wa msasuru msaro kumalimi ya zikumi na muenda kutageza nonti abantu wana sasura nekwe basasura bombi bantu bakwati wake songeno ababaka kati wakalite nekilo lino nyengiri jiriza musendu kati chukumi ya vili musanfu mbwa sasuru umundu ono hiliye bulankanya kumulimu so wasabi matulage nche wako zeo kukumi yao sente za government ila tusuri ya kwa tagara nivalu ya babu
Malaventi esente zomo wazi kumiao wazi jakuwe wazi sasura they took now last week that one of the approaches of the university has sanctioned so the deck the coffee will cover the money so that's the position for them kababa kila walambu tumori mokoli baku chisimbe cha ifoleta wa echa yuki umori umu wakwa bi kankoma hili yamba denja gara muwanga chivumbi mbuyagenze kumakerere okunonyereza nasanga ngo obukadde 10 bwawe w'omuntu mu myezi 10 na mumeka ngatakola era nakawanyo nagamba obukadde 10 babukomyewo muwanga chivumbi John Bosco Kibalama ali ruddawa gwe owa Buganda Ssaabasajja Kabaka ali ruddawa gwe omukulu wa Buganda ne watabawo statement eyita mu Buganda caucus buuza Kabaka gyali muli ku bukadde 10 mwe basajja mmwe abaana baffe ababula bali ruddawa abaana 18 kiki kye mulina okusooka okunoonyereza mwagala kutugamba nti obukadde 10 bwa makulu nnyo okusinga bannayuganda 18 ababula John Bosco Kibalama ali ludda wa mulyoke mutusibe ekiwanyi ku bukadde 10 obwemakerere John Bosco Kibalama n'abantu 18 bali ludda wa gwe tutakola kintu ekyo ku bantu abo naffe bajja bitukola olwaleero tewali mubaka wa paramenti teyavuddeyo tebannavayo gamba nti abange abaana bano masaba aliwa waliwo posti yonna kugundi ya Muwanga Chivumbi ya masaba mwakoze ko posti yonna muli bameka ba posti nze masaba muli bameka ba posti nze Ssaabasajja Kabaka wabula bafuwa nnyo tulaga mbuno bakola nnyo tewali accountability eyinza kusinga baana b'abantu 18 ababula mukimanye nti ne mu bulimba bwa mpuuga okupretendinga wakiri mpuuga ye yatambulangako ne tumulabako ng'atambudde agenze mu famire akoze newankubadde nga byali bya kiyayi naye mmwe mukimanye nti tubabanje abaana abo ababula kati abaana tubabanje nupu yabanje gavumenti lwaki mbagamba ebintu bino Museveni ali mu comfort zone y'ensonga lwaki afuna n'obudde obunoonya masaba senga babadde batadde Museveni ku nninga ennene eya waggulu ne bamunaanuula ku bwongo n'ayiyako ku birala talina budde bugenda kukwata bafutu soja Museveni ali mu comfort zone kubanga bali abali ku mutendera gwe bali ku byabwe bamutadde mu comfort zone kati fe abasuza Museveni nga teyeebase fe baanoonya gwe tewewunya okubanga Museveni ne mutabani we banoonya masaba ne bamukwata obudde babuggyawo obunoonya masaba bafuna n'obudde obutulondola ne bamanya bye twayogedde kubanga bali aido otumulyanga bwekoze nnyo ku bukadde 10 John Bosco Kibalama agula obukadde 10 NUP mutu w'abantu 18 ababula kubanga ebintu byonna ebyokukola weebiri ku bantu abo muwe gavumenti obudde nti mu wiiki emu nga mutuwadde abantu ababula if not tugenda tuvudde mu paramenti tetugenda kudda Museveni afune obudde obulowooza ku ebyo aleme kunoonya masaba aleme kunoonya bafutu soja naye olwokuba ffe tuli mu byaddala ffe tumutadde ku nninga ffe baanoonya kuba ffe tuli mu byaddala mmwe muli mu kunoonya ebintu ebikyalina makulu John Bosco Kibalama aliwa NUP mutuwe John Bosco Kibalama bannanga abantu bagenda kunkwata bubi bagambe nti oba natandise kuba nuubu nedda omutendera gwabwe be balina okuteekako Museveni akazitowulira Museveni buli lwafuna chance etukwatako ab'ebibiina ebivuganya oba abantu abanoonya enkyukakyuka Museveni tayonoona mukisa gwe twalina omwana mu Manchester United nga bamuyita omwana yali omu Mexico Chicharito
Chicharito yali tayonona mikisa je. Nga Chicharito wafuno mukisa ngali mu box ne ne rubacho ya yani. Vanestro yomudachi. Vanestro yinga bwabali mu mpira Vanestro yorumu ya gamba. Goro postinga bamu buza. Lwachi buli lwokuba wakiri okuba soti on target oboteba. Ya gamba. Ye posti eri jateba mu golo jateba mu yajibaliranga kubibega begabye nga chimanyi guno muti ne guno muti nga ne bwachukwa obuchusi bwati omupira gukuba mukatimba Museveni buli mukisa gwafuna okutukula ashinga yachita na kukula ashinga atuleka kutaka areka tumezewo areka tukaba na yefe tusinge mikise minji kumuseveni okumukula shinga overnight Museveni fetu mulina ke mikise minji omukula shinga na yabali kweyo levo bamutadde mu comfort zone chavafu no buddo obunonya masaba chavafu no buddo obupikinga abana ne babatwala ne babula ne babula ne mudda mukunonya mbwe byemakerere emilioni 10 zigula John Bosco Chibalama Museveni tayo nona mukisa mu byabufuzi bachikulimba bwafuna wakula shingira omuntu akufotola nakuleka nga akufotode Museveni akwata omusekuzo nakuba ensiri gwe wala zambu ensiri bagikuba luyi Museveni akwata omusekuzo nakuba ensiri omusekuzo mbabulire Museveni ekino mtu wala fronti zino kubanga zanja ulo atenga nyingi atezo na weziri mungamba mutia mwe ba muwanga chivumi ni nga tubadde tukala abana abali muda ya sipura bale kayobyo nane bayika kungudo mu Amerika tebava kungudo euka tebava kungudo abantu tebava kungudo bakadama basula kuchitimba ne bakola busikiti simanyi busikiti ne bakola video ne ba interpreting ebintu mwe muri mu comfort zone mutudde